Baza Katonda eyandokola nawe nakulokola. Njagala kwebaza Mukama ku lw'obulamu bwo mukwano gwange yonna gy'osinzidde. Nze Nicholas oli ku Just Gospel Media Uganda. Nebaza Mukama ku lwammwe. Era njagala kwebaza Katonda ku lw'obulamu bwammwe mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abeera ddala omulamu. Belinda manye ebigambo bino biwulira ne kliki yammwe eyo yonna we mwetoolodde awo. Njagala kuddamu kubategeeza ebigambo bino nti mugenda kufunayo bye mulimba. Naye mutegeere nti nno wali ate ssaawa yonna tujja twagala debate nammwe. Belinda otule wali nange ntule wano, okozese obwongo bwo bw'oyagala, nange nkozese Bayibuli. Ate nkusaba oteekawo wali eri ofuneyo wali asikaali, kuba nkuba n'empi, nkukuba empi gotandika okwogera ebitajjansa mu matama ago. Baana kwagala kwesiriwaza bwesiriwaza. Owulikika nga oli muyivu oba oli awo nga wasomako, kibi nnyo obutasooka kola research nga tonnaba kwogera. Okitegeera kitamwe Brian ali mukubatomeza. Ali mukubatomeza. Ojja swala. Nze wano ngenda kukwambula nkulaga obulimba bwo. Wano ngenda kukwambula nkulaga obulimba bwo. Abaza bajja kukubira mu ngalo. Naye wano buli page video gye nakutaginga nga nkulaga nti nno okutegeera ko kukyali wansi nnyo n'ebigambo by'oyogera. Nnyo, very low. Kama ibazo naligambye nti IQ ekyali so down, battery is so down. Wetaaga okwongeramu ka booster mu kutegeera ebintu bino. Nkwadde obuziri omwalo ono male tumuyambe. Uliriza n'obwegendereza ate lowooza. Obadde okimanyi nti stories za Bible zonna eri abo abasoma Bible oba abatambulira ku Bible. Obadde okimanyi nti stories za Bible zonna oba scenarios eziri mu Bible oba incidents zonna eziri mu Bible ziportrayinga oba ziraga ebiri mu nsi olwaleero. Ziraga buli scenario, buli incident, buli kintu kyonna ekituuka mu nsi oba ekiri mu nsi olwaleero. Komekawo katono. Lwaki Bible byonna ebigenda maaso mu nsi olwaleero Bible ebirambika? Because that's a book of prophecy. That's a prophetic book. Ekyo kinyagala byonna otegeere. Okitegedde? Tugende maaso. Ng'era kiraga nti abantu abawandiika Bible oba bawandiika ebitabo bino bakola plan oba baabala ekintu kyabwe nga baagala ensi nga bwe bagiwandiise oba nga bwe bagiprogramize mu bitabo bino bw'ebeera etambula. Ate era munaye basasirika kubanga ensi etambulira ku Bible leero. Naye njagala tutunulayo incidents. Kakati ndi ku kino. Ensi etambulira ku Bible leero. Tuddeyo katono, saagala njogera ebigambo nga biva mu kamwa kange. Uliriza. Ensi nga bwe bagiwandiise oba nga bwe bagiprogramize mu bitabo bino bw'ebeera etambula. Ate era munaye basasirika kubanga ensi etambulira ku Bible leero. Kakati tukomekaawo. Ensi etambulira ku Bible leero. Okusoma kwakusala. N'endabikayo n'ekusala. Enjogera eri abeeri bagamba beauty without brains. Nkikozesezza sigenda kukyejjusa. Beauty without brains. Bw'ogamba nti ensi olwaleero etambulira ku Bible. Njagala odduke nange mu kitabo kya Bible Yokaana ekisooka 2:15. Ebbaluwa ya Yokaana esookera ddala 2:15. Uliriza ggwe kawala ggwe akalimu emizimu. Temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi. Omuntu yenna bw'ayagala ensi, wagala kwa kitaffe tekuba mu nsi. Lwaki ayogera bw'atyo? Kubanga eno ensi erina omwoyo ogufuga, omwoyo oguva emagombe, omwoyo gwa Sitaani. Eno ensi
efugibwa omwoyo oguva emagombe. Tukaddemu Bayibuli esomesa nti ali muffe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi. Yokaana endowooza ebbaluwa esookera ddala 14 eyo ndowooza. Ali muffe w'amaanyi okusinga ali mu nsi. So Katonda afugira muffe, obwakabaka bwa Katonda bufugira muffe abantu abalokoka. Naye Sitaani omwoyo gwe guli mu nsi muno gufuga. Nfuna. That's why Matayo 4:11 eyo jakkirira wansi osome ebyawandiikibwa. Yesu alina Sitaani mu ddungu. Sitaani amutwala ku lusozi olutikko ekiwanvu. Amugamba nti gwa wansi. Katonda alikulagiriza bamalayika bo nabo banaakuvunnamira. Era amugamba nti bw'onvunnamira n'akuwa ebirungi byonna eby'ensi, ekitiibwa ky'ensi n'obwakabaka obw'ensi. Sitaani yayogera. So Sitaani ebintu byonna ebiri mu nsi muno waliwo omwoyo oguli emabega waabyo ogwava emagombe. Mpuliriza, omwoyo gwa Sitaani. Buli kintu kiyitibwa nti ensi, kye tuyita ensi, kye kintu ekiri against okwagala kwa Katonda. Kitwala eddala okusomesa ebintu bino bitegeere. Buli kintu kyonna nga kiri against okwagala kwa Katonda, Bayibuli ekirigadinga nsi. Ebisiyaga biri against okwagala kwa Katonda. Tuwa olunyiriri nga Bayibuli ekkiriza ebisiyaga. Omuntu ayeebake ne musajja munne bali ebisiyaga. Tuwa olunyiriri mu Bayibuli. Gwatugambye nti ensi etambulira ku Bayibuli, bwongo bunafu. Gwani akugambye nti Bayibuli ekkiriza omuntu okulya ebisiyaga. Tuwa olunyiriri lwa Bayibuli nga Bayibuli ekkiriza abantu okulya ebisiyaga. Ensi tetambulira ku Bayibuli. Nedda. Ate Bayibuli tetambulira ku nsi. Naye ensi eri against Bayibuli. Wano omusajja ayitibwa Obama balina program gye bakureatinga eyitibwa Obamacare. Obamacare etambula mu nsi zonna okulabika nti nno eragira abaana b'obuwala okugyamu embuto to abort. Nzikiriza gwe ampuliriza naawe kana akawala akali mu dayimooni. Nzikiriza nti singa bakugamba jjamu olubuto munda mu gwe okitegeera nti kino kikyamu. Tuwa olunyiriri mu Bayibuli nga Bayibuli ekkiriza okugyamu olubuto. Olyoka otutegeeze nti Bayibuli etambulira ku nsi. Bwe muti we muwaba ne mulowooza nti mu kufumiitiriza ne mu kulowooza mutegeera nnyo ebintu bino. Yeete ate buli mweyongera okwogera mweyongera ddala okuwemuka. Nze naali basabye ekintu kimu, mutuule wansi ne Bulayani. Bayibuli muleme kugikozesa kutambulizaako agenda yammwe. Nkimanyi Bulayani abakozesa. Bulayani abawa ebintu ebitategeerekeka. Abakozesa nno. So mutuule wansi naye muteme empenda bute mugenda okulambika abantu Katonda wammwe. Mutuyigirize ku Katonda wammwe. Kuba buli gye mweyongera okuyigiriza Katonda wa Bayibuli ate mweyongera kukunama. So mutuule wansi mututegeeze nti Katonda waffe bw'ati bw'ali, kino kyakkiriza, kino takikkiriza, nekyayeri bw'eti, bwe tufa tugenda ebintu ebifaanaganako ebityo. Naye temukola revision ya Bayibuli kuba temugisobola. Ensi kati kankubuulira olwaleero, ensi etambulira ku agenda ey'omukyala ayitibwa Alice Ann Bailey. Eyaffe edda myaka egyayita edda Sitaani gwe yawa manto ey'okutambulizaako ensi eno. Nga mu kyo mwe muli ebisiyaga. That's why nti bali b'oyogerako b'ogamba nti bawandiika Bayibuli ate be bakola ebiri against the Bible. Ate be bakola empenda ennene ey'okulabika nti no bagikyusa bagimanipulate nga bateekemu bye baagala baggyemu ebibakugira. Oba nfuna ndowooza. So ensi olwaleero byolaba biri mu kuhappeninga nga biri mu Bayibuli, nga Bayibuli ebirambika. Because Bayibuli kitabo kiri prophetic. Ekyokubiri, Bayibuli erina historical facts eziri authentic. Bwe twogera ku historical facts, then tuba twogera ku kye bayita historical God. God of the Bible is a historical God. Bible esomesa mu Baibulaniya 13:8 nti Yesu yafikibwako amafuta yemu yejjo leero n'emirembe gyonna. Is the same yesterday, today and forever. So he is a historical God. Nolwekyo byonna ebyaliwo in the past be happening olwaleero as a prophetic, nti byalagulwako biri mu happeninga. Toddamu kutulimba osirikanga okwogera by'otategeera.
amiina.